Katikkiro wa Buganda Engineer JB Walusimbi atendereza omulimu ogukoleddwa omukiise w'essaza lya Mawokota mu lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa David Ssekyeru n'asaba abalala abaagaliza Obuganda ebirungi okumulabirako. Katikkiro Walusimbi okusiima kuno akukoledde Mmengo oluvannyuma lw'okukyaza Oweekitiibwa Ssekyeru mu ofiisi ye gy'aweeredde obukadde bwa ssente bubiri mu mpeke era ng'akakadde akamu akawaddeyo okudduukira okuzimba amasiro g'e Kasubi ate akakadde akalala kakuyambako ku lusirika lw'abakiise olubi Atera kuyama siro era alesa akakadde akalala kalamba okudduukirira amasiro ogazaawo. Ssekyeru ayogedde ku nteekateeka y'okuzimba Obuganda okuviira ddala ku byalo nga wasibwawo obutabo buli muntu bw'alina okusasula ku nnusu lukumi nga zaakudduukira emirimu gya Bwakabaka. Tubanga abantu bonna abali mu Buganda kuwadde siringi lukumi lukumi abaamasaza ne baleeta bulungi okukubya ssente ezo zonna ezikuŋŋaanyiziddwa. Mu ngeri emu Buganda etandiseewo okutendeka abasomesa okuva mu magombolola ag'enjawulo mu kugunjula abaana abasiwuusa ennyo empisa ensangi zino. Basose kutendeka mu ggombolola mumyuka Nakawa. Omusomo guno gwetabiddwako abasomesa abasukka mu kikumi n'abakulembeze b'eggombolola y'e Nakawa okubadde ssentebe Haji Ahmed Matovu, omuwandiisi Timothy Senfuma n'omukungu eyeebuuzibwako ku byenjigiriza mu ggwanga Fajiru Mande. Wabula Fajiru Mande ategeezezza nti essomero likyasinze okugunjula abaana g'e maka ate nga galagajaliddwa ekiviiriddeko abaana okusiwuka empisa. Waziro omwana asookera kukuzibwa mu ssomero erisinga obukulu mu bulamu bwaffe ly'essomero erya waka. N'olwekyo Buganda bw'eneeba enoonya okutendeka abaana okugyamu omwana Omuganda omupya tuteekwa kutandikira waka. Bw'atyo n'akubiriza abakulembeze mu Buganda okusasira ku ngunjula y'abaana mu maka oluvannyuma balyoke batunuulira amasomero. Ssentebe w'eggombolola ya Mumyuka Nakawa Haji Ahmed Matovu ategeezezza nti okukungaana kw'abasomesa mu nkiiko nga zino kijja kuyambako n'okufunira abaana abatalina mwasirizi mu Buganda basale kubanga boogera n'abakulira amasomero butereevu. Ben Sentongo ne Lydia Nakiguli be bakusakidde eggulire lino Club Kedde TV.